Walabye byabadde ekisolo. Onzijewo. Nkujewo tu. Mulabite ne banna abakufaanana. Tubagamba muve ku bantu. Bobo ina ssente zo z'olya zirye. Naye muve ku bakulembeze b'abantu nga kye nagambye munywanyi iwe. Muve ku bakulembeze b'abantu mulye ssente zammwe musirike ate nkimanyi era temujja kusirika. Kubanga ekibasasuza kwogera bigambo binafuya abakulembeze b'abantu. Osobola kuvaayo n'ogamba nti ono yaviiriddeko okufa kwa maama wo. Nga gwe kennyini wabiraba. Ate bano bennyini ne bano banna ne bano ono omuwala amufaanana ono. Gw'ogambye yayogera ebigambo ebyo. Ono omu Indonesia. Bafuna ku nnyindo ezasooka. Just mu Indonesia. Ennyindo ezasooka. Kakati wuuyo era ng'enkola ye bulijjo. Ojjukira bulungi ne Lubi yatakinga mwami Kyagulanyi naye ayinawo oluyimba lwafulumya. Dokita. Naye dokita olw'okuba obuseego obwalulimu era lwakoma ku mitimbagano nga buli muntu akebere yalulabe balupikaapika kuba mwalimu Shakira. N'ekigambo dokita kyali kinyuma. Yabajjula Shakira banna. Mu vidiyo yamuba ejjula kubajjula sikuliimu yakolaki okubajjula sikuliimu yakolaki mu vidiyo okubajjula sikuliimu tukomawo yayimba yayimba naye aba producer teyamuba ejjula oba teyamwawuza omukube mpiso bekola obusolosolo kakati obalifu ega bagande bigambo tubikubawo nedda sebo yekola obusolosolo mu vidiyo bekola obusolosolo mu vidiyo eyo era vidiyo abantu bagirabako ku mitimbagano n'abasawo ne bavaayo ne bagamba okusinziira ku mbeddiwa okozesa otya ekyambalo kyaffe n'otyoboola professionalism yaffe ng'abasawo ekigambo ekituufu tekyadde kubajjula yamugaala naye nkugamba ebigambo byonna tubireke tukozese beekola obusolosolo kamera giteeka bantu bonna naye nkugamba ebigambo byebyo nze mbadde njagala tubi simplifying tukozese ekigambo kimu beekola obusolosolo waliwo abatali baganda abaagala okumanya ku mboozi obusolosolo bajja kubuna naye ekigambira kyoyogedde si kyabatali baganda kyekyavaayo mu basawo ne bagamba nti okusinziira bweyeegaalamu bwekola ati kati yakoze atya yeekoze obusolosolo kakati ku luno era bwe yabadde ayisayo ebigambo bye kyongera okukulaga omuyimbi oli gwe mbadde nkugamba alipira si omu ku bayimbi b'ogamba nti baleeta message abantu ne bagirinda ogiwuliriza before nga tannafulumya luyimba alina okuteekawo akabadi otegedde lutalo okufulumya oluyimba olulungi teyeetaaga kumala kukola kabadi mwami Misa Kisemakula omusiime okutwa oluyimba teyeetaaga kumala kukola kabadi walukaga Matthias okutwa oluyimba Fred Sebata n'abalala tebeetaaga kukola kabadi Juliana Kanyomozi Rema n'abalala teyeetaaga kukola kabadi kuta luyimba kubanga aba ayina message eri abantu gye balinza okuwuliriza kikyotegeeza mulabi teyatadde kyokolo kati ku kyokolo ono yabadde ayina okufulumizaako ebigambo abantu bagambe yabadde ategeeza ki omuntu atandika kubanga naye lwo lwakunyumidde zaddeyo tontyoboola naawe kyokolo kyekitontyoboola yayimbyemu ekigambo kimu era ekigambo ekyo singa kiriflectinga bulungi yali badde yekubamu mutima bano bannaffe baliwo ku bisansi naye amazima bagamanyi yagambye abagenda ekkololo ababbi b'omusolo settlement yegambye etya ababbi b'omusolo be bagende kukitebava kkololo so oluyimba yandiluyimbye nti ababbi b'omusolo tebavaayo kkololo ababbi b'omusolo tebavaayo n'atayimba kyokolo n'atayimba kyokolo naye banna eyo settlement yokka yabadde mu luyimba wabula teyagiyimbye munna ajagala yayagadde naye muwe sympathy samuweya ng'ataapinga mu masannyalaze gano agagamba eggwanga yeetaaga kyenji kubanga ebyo tabiyimba gravity
Ababbi b'omusolo. Tebavaayo ekkololo. Tebavaayo ekkololo. Naye njagala mubuulira nti abalina obuyinza ekkololo be bakama abaata bamuwa ssente ez'omuwi w'omusolo. Omusajja ayinza okuba ng'obuziga bwakaaba bw'abantu tebakyasolooza kiweebwayo. Ekiweebwayo nga kikendedde. Omusajja oyo yagambye. Wuliriza Zanero. Omusajja oyo njagala otunulire ekyakye bwe yali n'ennamba ze yali ayina nakati eziriwo n'embeera engeri gy'olaba gyetambula. Ng'osobola okukikkiriza nti ennamba ze yali ayina luli nakati z'ayina. Si ze zimu. N'ekiweebwayo kinafuye. Eyali awaayo ebbiri nga yalabako omuntu omu ng'omugamba tuula wansi toyimuka totusiriwalirako. Naye wakirabako ng'akikola. Nze nalirayivu. Yagamba abo mwe mugira mulindako. Okiregedde? Alright. Mwe mukola ki? Mulindako. Sente ze tusonda nnene. Omusajja yali asonda sente za satellite. N'agamba sente ze twetaaga nnene abe ebbiri mugira mukola ki? Mulindako. Mulindako. Kakati mwanyinaze sisa wange ali wali ng'ali ayagala kuweebwayo kiweebwayo kya 12 agamba nze eyo kirabika tebanneetaaga. Otegedde? Tebanneetaaga. Kakati ebizibu byonna ebiriwo omukulu ono obulamu bwatambuliddemu bwarakizale n'okwejalabya. Otegedde? Pasita warakizale. Pasita warakizale. Obulamu bwakwejalabya. Sente bajeti wali ebaawo kubanga bino ebirala bye bakugamba simanya TV, sima radio, tebiina sente ze bikola. Tebiina sente ze bikola. Era kyakye eyo g'emaanyi. Biri bayisizaako buyisiza ki? Kubanga bw'ova ku sente ez'obwereere. Ate nga tulabye ne media houses nga zi monitor, zi hot 100, ziggalawo ziyaba ne TV. So toyinza kugamba nti ate gwe bando we baggalirawo mu kintu ate gw'oli w'amaanyi. Ate gw'okola nnyo. Kitegedde? So ebintu byonna ebitambula bya pressure ku pressure. Pressure ku pressure. Owulira. Tuba tukyali awo nga bagamba omuntu yafa mu kifo. Era bukedde eggulire nelikola ki? Nelikuba nalidabye. Bukedde bwekuba eggulire. Abantu babuuza mukulu. Mutu wa wano zirayivu z'abantu. Tulaba emmisa layivu. Emmisa layivu. Munoonyereza mulire g'abantu kati muli ku hajati mumufiirako ne haji. Lwaki temutuwaayo akatami nga mutunnyonnyola ki ekyafudde ku ndiga? Kiki ekyafudde ku ndiga? Kubanga tulya ne famire etadde akaka. Owulira? Famire etadde akaka egamba omuntu waffe yafa atya? Nana Herbal Mouthwash ly'eddagala ettuufu lyenneekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyo ga gasannyalala bw'osenya obvamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين كيزا أمسوني ودوا مكولا كوميسانغو بلالي آبانا قوايا لمو كزالا أبنا أبنا أنوني زوبو فومونو بطامبلا مؤمنون دي جونا أكابيو بوافو أتاينا مريمو يبزيبو إبيا مكا إبيا مالي ومكيسا يغين دي بلا يوكولا توينا مريمبي توينا مريمو نسانغي بوارو غالان بكوبي جينجا أصبرو كوكبا كنام بيزو علي وارا أصبرو يتاك واتساب namba zange zizola bakusikuliniyo. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ez'enjawulo. Enteketeke bulungi ate nga ne bbeeyi yaazo esobokera ddala. Ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula ssaako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753319M oba 0705979993. Tufuna ku WhatsApp plus 9073682888. Focus 360 da final channel kuoli nga bulijjo Saturday ku makya tukera between nezo kuba tochi mu nsonga eziba zibaddewo mu week gyoyinza okuyita week round up nga omukulu Faruku ali mu Namasaka
as kubira mutochi weekend eri ali mulwadde naye mu midweek abamulaba twakomawo era nakola bye ayina okukola bangi bangambye sheyo gye twakola nali nje mansula nnyo nimbagamba okusinzira ku mbeera bwentyo bwe nalina okugikola waliwo ensonga ezimu zemba nina okwemansula naye kuba kwemansula kwesammula kwesammula manyi ffe nga abaganda ojja kujewa jjajja okwongera okutereeza wogerera ddala oluganda luli olunakabala okwemansula okwesammula so okwemansula okwemansula bibeera bire byaggololi ya bugi siwo ebityo ebibeera ensonga obuze kwakulaba ku final channel between lines Faruka ali munnamasaka walinnyo olw'omukaaga olwaleero tuzze twongera okubabuuzaako yenna gye muwangaalira era twagala okubasiima otulaba puroguraamu zino zetukola kwabuli tukakasa nti muzira wamwongera otuwa amaanyi agongera okunoonyereza n'okubatuusaako obuweereza oba obwenkanya amazima ate nga bwekenneenyezebbwa so tubatumirako mu ssemazinga ez'enjawulo America, Europe, Asia, Africa, Uganda wane waffe amasaza 18 region zonna Eastern, Western, Northern Uganda ne region yeno eya Buganda. Bannamasaka mbabuuzaako akensosobola kulekeraawo omwana wammwe enkyali yeno mu bendobendo ly'ekyaddondo gye mwansindika n'abakulu bana bava ekyaggwe twongere okutambula nga bwe njogedde ku kyaggwe okulaga nti buli muganda ave yonna gyali ajja abeereebwe nga bwe njogedde ku kyaggwe nendabanga esazza lyo linga leganuddyewakana sinsobola kulyewakana naye nengeri gy'oyogera ng'olowooza ensi etambulira ku buddwawo tewali buzibu kyensaba bannayuganda buli muntu abe proud ekyo kyali abantu babe proud eri amawanga gaabwe abantu babe proud eri ensi yaabwe buli omu waava ebika byammwe so tuzze twongere okugatta ensonga ku ezo ze twakomako wakati mu wiiki kale nga bulijjo between the lines kuba toki mu nsonga tuba tubatuusibwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited abakugamba nti ebya real estate byabwe bakwase basobosese okubeera nga weekulaakulanya basangibwa Nansana opposite hotel Ivory ng'okuba essimu bajja kwasobola okuyamba ng'akalango bakawulidde nana habo mafuash ne bakugamba nti bo basawo bakamwa gw'alina amannya aganyenyera alina ebibuna ebivaamu omusaayi olina akaswa kabi mu kamwa nana ekyakimala tuli mu festive season kitegeeza nti ate akamwa ako keetaaga okuba akalamu si kulwa nga abasajja bayokya wali sekkoko nga ng'okutta ettama bw'oti embuzi zigenda kaaba tugenzeeko mu kyalo tulabe embuzi zigwa ng'oli awo okutta oluba nana akimala temulinda mbeera kusajjuka kubanga ekisooka nana si wa bbeeyi n'akamu agwa mu kkowa lyonna eri abantu n'omuntu asooka wansi so muweereze abantu bammwe mu kyalo mumugule nyina obujulizise bwenfunye abantu nana bamwogerako birungi byereere tolinda mbeera kusajjuka ebibuno ebyabaluka amannyo ganyenyera weetaaga amannya amagumu okusobola okulya buli kintu nga tolina kyososola nana lyeddagala mulikozese mufune obulamu obulungi obw'omukamwa gwali ebulaaya nkugamba bugambi tumya nana alinnya ennyonyi ate era naawazze kuba abasama baatandise okujja naawazze osobola okuddayo ne bizinesi empya olaba wano katoni za nana ogende nazo okuba ku nnyonyi ziyitako kiro ezo zebakuwaanamu ettaano biki osobola okutwalamu nanawo nobanga okolera ddala bizinensi nobeera nga otundira ddala nana kuba ate yebweru bagamba amannyo mazibu nnyo ga bbeeyi nnyo okujjanjaba so ojja kubanga ggwe abantu obayambye mu mbeera eyo Haji Yasini Kizza musomi wa dduwa tozunga na kizibu totambula na kizibu sizoni eno nga mukomyewo kende Haji Yasini Kizza akusomere ku dduwa ebintu bijja kuba bitambula bulungi mpozi zanero nga tunagendawo waliwo omwami onjagala mutumireko omwami bamuyita Dennis Nyondo munnabuddo yawangalira California yankubiddeko kasimu nangamba nganda bino obulwadde n'ensonga azigoberera nnyo mwami Dennis weebale nnyo okugoberera byetukola n'okubanga okola obuweereza eyo mu bitundu ebyo sebo investor wane Uganda ayagala nnyo okulaba ng'abantu bafuna emirimu n'okukulaakulana so tukutumirako nnyo wano okufoka 360 the final channel kabona mawanga amina mwena mwena abatulaba gye musinzidde
Tuwa tumideko. Tuina nsonga za tukendo kuwa mutochi. Gravity ya fude yo. Na agamba antio kufa kwa mama we. Akune nyeza Bobi Wine. Na hayo gira we bintu bie. Ngeriji ya famu. Na ruwache asubira anti Bobi Wine. Obaba wagizi wa Bobi Wine. Mwimu avira ko mama Gravity okufa. Tuina akaruke chisoro. Akaruke chisoro. Wanupu ya bade waku satu. Na yate yafuna kadi. Siye ya wangu de. Okubiri ya wangu de. Gamba, mshibine cha NRM. Mshibine cha NRM. Echikula ganti, either akalulu kakwatibu amu, oba kazi kakwatibu amu, chovola wabantu, baba kanyobu miufu. Obisele bimu kubomu, ndu wabafu nye kadi. Ate, abamu wadeba mchitundu echu. Kata ato okubiri, awangu ratia. Chitegeza ata, apabibi nabia, abalalabawa girono, okukuba flaga beyara. Nebo naba wadebe ni aremu. Nero akuba flaga beyawe ni aremu. Yaka luka amule mie. Nupu. Parlamenti ya subidu waka wala karunji. Kasaluta. Sultani. Sultani. Parlamenti. Tereza amukao. Tulonda beauty. Tulonda buweleza. Tuwali. Edachobo gamba. Nti parlamenti ya subidu waka wala. Omoto. Owensa. Nga muvumu kusobolo kuweleze guangali. Kyovumu kyongere ko kube ekisoleyi mpulira akatundu ako kati amami dwanyo NRM tujja kutuka okka no kwesimba wa wesimbi kiba kikola kya buwanguzi era ne principle kugenda nakubayo rare kyali kikola kinene nnyo okubeera nti no kyalaga nti abantu bagenda bawekinga apo bwe yavudde yo tuli mu national wide tour yabadde buyikwe yo yajabiza baba buyikwe yajikubye era nga olaba ekya buyikwe ensonga zina sinzo okulaba emwanyi nyanja buyikwe na yeri yao omusumba twamuyita muko tujja musembya yo midweek ne omusumba yakaba abatala ba musumba oyo mu midweek twajja ne farukali naberanga akuba mutochi ku sala ya bujingo kyali kigenda maso akalira akawulira oba basumba ba bulimba so farukali tutandikidde wa akazindalo pakaita akamaso kila njagala katusoke tuyite itemu kombo wangu tusoke kumuvubu kono omwami yeyita bamuyitani gravite aina elinnya lye wabuyu wabuyu yagambi njagala muyita itemu mbo wangu so tugende ku nsonga ezili serious ezibwa wabuyu alabika yakopye kya regp Rebi yavayo ku TV yawe yayogerera oba wali mulwadde oba waliwo yayogerera n'agamba nti ye walaba president alaba Katonda yennyini then ne yewuunya omutima gwa Bobi Wine kubanga Mickey Wine agenze okuziika n'agamba yita yagala bakuusa bwemba sikwagala sikwagala ng'ekikolwa ekyo akirabanga ekyali eky'okukiina ne Gravity yavuddeyo okwogera after all the silence yavuddeyo yatandise kupininga Bobi Wine ne Nupu tibevavaako okufa kwa mama we Njagala mwogera ko mu bwangu nga bwe nabadde njogera ku munne goba gwa muko wali erimu wakati mu wiki. Ani? Ani? Bebe cool. Bonna bagwa muko wali erimu. Munne nga beewala neera nabo. Bagwa muko wali erimu. Kubanga bonna bali mu ruling party era gye bakutira akadingidi. So ebikolwa byabwe n'ebigambo byabwe tebituwewuunyisa kubanga buli avaayo saawa zino ng'ayogera ku mwami Kyagulanyi. Kuweleza bwe n'enkola gye neeyisa gye yeeyisaamu ensinga engeri gy'etambula tubamanyi bulungi nti balina ebigendererwa eby'okwagala okunafuya mwami Kyagulanyi n'ekibiina kyakulembera n'abantu bo balaga nti omukulembeze waabwe si wa kitalo ngaffe bwe tulowooza so enkola eyo tugenze tugiseebya n'oginafuya n'okutegeeza abantu nti ebigendererwa byabali si ffe bye tutunuulidde ebigendererwa by'abannaffe baziyita self interests njagala kujjukiza bannayuganda kuba omukulu bw'ovaayo n'ogamba nti omukulu ono yaviiriddeko maama wo almost okufa ffe tukizaayo kubanga bannayuganda olumu beerabira mangu tudde ffe ne tubajjukiza ebintu byonna byatandikira wa era ani yabitandika mwami Kyagulanyi tavangayo talina na budde bulumba bano bannaffe because issues zaaliko zigatta ku ggwanga ensonga z'eggwanga zatunuulidde naye bano batunuulira akantu akali mayina nabadde nkugamba lulimu wakati mu weekend mu wiiki ne nkugamba nti mwami Kyagulanyi focusinga ku sectors zonna ez'eggwanga era kye kigezaako mulaga
kikigezaako ekyo kyagezaako okukola ng'alwanira okufuna entebe ey'eggwanga. Bano bannaffe batunuulidde ka sekita kamu aka art. Awo si watunuulidde. Era buli wabaawo obuzibu bwonna mu art olw'okuba y'omu ku bannansangwa ba art avaayo naawe endowooza ye ku ekyo ekiba kitambula mu art. Nga ye stakeholder wa art. Aayinga ku ntebe y'eggwanga enkulu avaayo naawe endowooza ye. Kati bano bannaffe olw'okuba bali olyomu n'ebigendererwa byabye ebyawo bye balabira okumpi bavaayo ne bakritisizi ng'ebyabaayogeddeko naye nga to be sincere ebiseera ebisinga biba bituufu ng'agezaako oba wabula olumu nga mukulu wa bagravite bano oba olumu nga sekolda wa art abaddemu ebbanga ddene nnyo era abantu bangi gwe beegombye ne balabirako. Gravite yalumba omukulembeze w'abantu. Mwami Kyagulanyi. Era ojjukira bulungi muganda wange Zanero. Mwami Kyagulanyi teyajjayo wadde liiso. Wadde lugalo okusonga mu gravity. Wabula abalowooza nti gravity yali akkakkanyiza omukulembeze waabwe. Be bamuddiza akaliro. Ne bamugamba akaliro okawulira. Oba twongezeemu. Niwe yagenda ku property ebusaabala. Anti yawe mbadde ngamba. Teyakoma okwo n'agenda ebusaabala n'aleeta kerufu okajjukira bulungi. N'aleeta n'obusaabu bwa sabiiti bumeka? Bubiri. N'agamba yalese contribution ye omukulu abayo ku ttaka bazimbeko eddwaliro. Naye njagala kutegeeza muganda wange. Kerufu ka 15,000,000. Obusaabu bwa sabiiti bubiri. Bwa 3,000,000. Ekinene nnyo tugamba 3,700,000. Buli 3 mbadde mbugula. Ne batugamba 3,000,000. Ne bagiba 7. Ye mukaaga. So 15 gattako mukaaga. 2,000,000. Ne batugamba 2,200,000. Ne tumu 2,500,000. Kakati ffe tumugamba. Gravity oyo twetaaga omusomesa ebintu bingi nga ffe. Ba land friends of this country. Oliroya. Oliroya. Ngombo ya bannamateeka. Buli muntu ali exposed ng'asomyeko ng'afuba nnyo okulaba ng'akola research ng'alina knowledge emala aba land friend era you're my land friend my brother. Genda maaso. Kakati twagala omutegeeza neki alaika waliwo ekintu kyatamanyiye ng'omuntu. Government y'emu ku shareholders w'ettaka erisinga okuba eddene mu Uganda. Government y'emu yesinga okuba n'ettaka mu Uganda. Eriri reserved eriri awo bagamba eryo lya gavumenti. Nga terinako kikolebwa na. Tewalina kikolebwako. Era wano mu region eno oba ne bitundu bya Uganda eby'enjawulo. Government yesinga ettaka ne tuddako institutions nga bw'olaba Mmengo oba Buganda amachachi emizikiti n'abalala. Kakati gravity bw'aba yali wakusaba ttaka yali badde tagenda mu Mwami Kyagulanyi kubanga ekisooka sigwawagira. Ekyokubiri siye mukulembeze w'eggwanga gavumenti ye siye efuga Mwami Kyagulanyi oba ekibiina kye. Kati yali badde agenda wa Museveni n'amugamba ssebo tubadde tusaba mutuweeyo ettaka ffe twekolemu omulimu ba concerned citizens tuzimbe eddwaliro. Naye ekikolwa ekyo kyali kya kulumba na bujoozi na kukakkanya ono Mwami Kyagulanyi nti ne ssebo osaba entebe enkulu ey'eggwanga naye gwe tosobola tuwaayo kataka nituzimba eddwaliro. Otegedde oba ekigambo ekyo. Kakati gravity ebintu byonna bye yakola byali bya bujoozi. Abawagira Mwami Kyagulanyi ng'omukulembeze waabwe ne bamwanukula. Ne bamugamba muzeeyi byogezaako okwogera obimanyi ono si gwe osasula omusolo. Ssente zo z'osasula omusolo n'akusolooza n'ebivulu byo oli. Ne bw'oba olina ekivulu URS ssente zeetwala ono y'aba pointinga. Era gwe baziwa. Kuba ye Minister of Finance nga tannaba kufuna muntu mulala yenna President y'aba Minister of Finance. Banaalonda kumukiikirira bukiikirizi. Hakati bamugamba oli gw'olaba akuwaayo amabaasa g'ogenda ekkololo n'akuwaayo ebbaasa yavunaanyizibwa ku kittavu kya gavumenti. Era ssente zonna yazirina takoma kuba na ttaka lino nga yalikulembera gye tubadde twogerako wabula ne ssente azirina kubanga nawe yali akuwaddeyo era kuwajja n'ozimba n'ennyumba
era yagaga yogera ka abantu momu ogerera bubi kuba yazimbe nyumba nagula ne Range Rover kati mwatu se kutta anti yabigula ne kusenteza faizo mwe wo musoro kubanga ebisera uliriza enyimba za yimba ziliwa bebefu akuba ebivu ebiriwa go badde uwane kivuli kya sembi okola kya guze kya koze echo kya ganye kakati ne bivulu bya nyinyi byagamba enyumba ebisera byagizimbiramu yali ayimbawa we yagulira Range Rover yabigula mu COVID yazimba mu COVID njagala ombulie wali omuyimbi yali akola kivulu mu COVID sebo producer osobola okumbulirako sente ezo zava wa Salimu Sale ensi yonna yazimanya twazimanya n'abaamutwala okufuna sente ezo n'abaluma okimanyi obukambwe nga bungi fe ekizibu kye tulina bwe tujja mu kamera ne tubabuulira amazima twabagamba teweetaba mu mazina g'enkima nga toyagala mukira kukoonako teweetaba mu mazina ga nkima nga toyagala mukira kukolaki kukoonako sente za gravity zava ggulu n'abaamutwala mu ddiiro ebabuloka kubanga eggwanga uganda lyerisinga babuloka buli kaddiiro kwolaba kabaamu babuloka kayungirizi era balina sente ze bakkaanya ne bamugaba ofuna zino fe otuggyamu zino era yabaluma teyabawa kakati twagala okwongera omutegeeza nti ye yennyini ye yateekawo embeera eyaviirako bw'agamba nti mwami Kyagulanyi n'ekibiina kye ne banne be batta maama we yennyini eyavaako oluwenda olutta maama we oba statement yange ogitegedde takivunaana ku Kyagulanyi kubanga ekyaleetera maama we okubanga afuna pressure ye gy'agamba yali ye kulumba mukulembeze w'abalala abataasanyuka ne bamuddiza akaliro kubanga gw'agamba nti yaviirako teyamuddamu kigambo kyonna yadde neki owulira kankuwa ekizampo zanero we mba nyina famire yange nyina abaana bange ewaka nojja n'ontyoboola aba nze n'ensirika n'enzira mu nnyumba abaana bange ne banyiiga ne bagamba olwaki otwobola kitaffe ne bajjayo emiggo ne bakuba ne bakola ki kiba kiri olwo ozze ku nnyumba yange kwonnumbye abaana bo be baavuddeko okufa kwange ate okufa kwo gw'oba okweri kubanga ozze onnumbye wange g'olumbye waki tovaayo n'obagamba sizi uliriza ebigambo bino ozze n'amajambiya ewaka ewange ozze kuntema owulira nze nenvaawo nenyingira ennyumba abaana bange ne bajjayo nabo najjolo ne banyambalira ne bakulwanyisa kitegeeza gwe oweeredde okufa wano ewange obadde ojja kukola kitegeeza obadde ozze kunzita abaana bange kye bakoze bagiyisa self defense badifense kitaabwe so Bobi Wine abawagizi be bakola self defense gravity ye gyavunaana okuvaako okufa kwa taatawo kyekiri kwa maama kyovala nkugambye teweetaba mazina g'ekimanga toyagala mukira ki kukoonako kubanga gravity ye ng'omwana yali alabirira maama we maama we yali akimanya automatikaly nti buli kinaamugwako ekinagwa ku gravity kijja kugenda ku maama we direct ngera bazadde baffe ffe naye tuli bonna ndi senga anfuna ekizibu maama wange direct kimutuukako okitegedde mu birowoozo mu biki okitegeera ngera olaba abo political prisoners nti bakyala baabwe abaana baabwe so gravity otalo leeta immediate person akosebwa kakati gravity olutalo yeyatandika teyalumanya ndowooza gye lugenda kukomekkereza kitegedde yali alowooza alumba bana bayimbi baalumba bulijjo babebe baani naye abo abantu bonna balina okkimanya nti mwami Kyagulanyi si ye eriigi yaabwe gye balowooza gye bakyalimu ono aseti ya ggwanga mwami Kyagulanyi is an asset of this great nation Uganda the pearl of Africa so ayimusizza emitima gy'abantu abadde baggwamu essuubi zanero there are so many people abalowooza nti baweddemu essuubi abamulabanga their hope so mubaka bammwe nga gravity yali eri akaaba ogamba buli lutalo gravity ayimba okusinga lutalo
We are being realistic here. Eh, good at last. Chogamba gravity ayimbo kusinga Lutalo. Ned. Hmm? Ned. Lutalo ya rumba kwenkana kulevo ya Lutalo. Lutalo ya rumba. Mwami chagulanyo kwenkana kulevo ya Lutalo. Mm-hmm. Lutalo ngabadenga. Lutalo ya rumba. Nupu. Uba mwami chagulanyo. Mm. Okwenkana kulevo ya gravity. Ya gravity. Aha, ya rumba muka tono. Ochitekede. Mm. Najio kumanya ya uli nanga akalida akawulida. Mm. Ya kuata Bible. Na gama ze sikola gana mkona government. Era siri chechiba angana wu. Era nevita komao. Nechivuru. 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 Teri ya yoge dembu ya chikubye. Buri omu asiri se. Na kuzomezi nezisi ambula. Buri omu na asirika. Kati who is wabuyu? Mkuwa deki zampe nyangu. Who is wabuyu? Na ya tadolu imbo rupia. Zanero, chogamba ba imbi ya kumi mu Uganda wabu gamba ba singo kuyimba wabuyu mwali. Na ya tatali wala. Sagala, sagala utanike kuru mabirimi. Kuru mabirimi. Abasinga. Abayimbi kumi. Listen, listen. Eh. Sagala utandike kunyonyola ate jaji awunya sebo. Eh. Simanya ate taba simabo okola boti agira bwati. Eh. Nkubuzize ekigambo ekibuzo kiri straight. Buuza abayimbi kumi abasinga okuyimba mu Uganda wabuyo muteekamu. Simuteekamu. Autimu. Naye. Togamba naye ekyo kiwedde. Alireka. No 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 no. Naso wano. Tukubata oki mu nsonga. Naye kati okuyimba. Mm. Kubera categorize. Mwetu gamba mu hip hop e Uganda. Mukumi mwali. Tuzo gamba GNL, Navio, Rocky Giant. Sebo, enebade general paper. Jipi je tulimu. Wabera woko nyonyola. General paper, ebera mu tuga segundi zona, sabi iti zona. Ebera mu biyona, kakati. Fetu gamba, discuss. Mwetu malo gamba, tali munga tu gamba. However, if you subject. My friend, kumuzize shibuze chini jeno chibande chobu jekitivu. Eh, answer yes or but no. Temuli mundi sika. Is among the 10 greatest artists in Uganda? Ha. Yes or but no? Aungatuga amba no. Netuvao. Hawe. Awokati, tulimu section A. Eh. Tetuna agenda mu section B wali discuss. Eh. Awe tukomeka. Tuna agenda mu section B. Eh. Ojia kujia. So, is not there. Mm. We agree. Mm. Ebintu byonna tuyina okumanya mbadde nkugereza nti Lutalo tosobola kubala bayimbi basatu bana bataano abasooka nga taliimu. Naye nkugambye amaanyi yagawulira ng'akaliro kamwokya n'agamba banne kambeeko kye njogera abantu kubanga Lutalo akimanyi bulungi. The numbers naddala wano mu central oba mu Buganda zonna ezisinga zaagala change. And they are anti-government, the current regime. Kakati gobo vaya atenga woyagala okuperformingira. Wokolera. Wokolera wofuna sente. Business yo wetambulira. Wetambulira. Oyina okuba very careful ku buli kigambo ky'ofulumya mu kamwa ko. Kakati wuyo era ng'enkola ye bulijjo. Ojukira bulungi ne lubi yatakinga mwami kyagune yayina oluyimba lwafulumya. Dokita. Dokita. Mm. Naye dokita olw'okuba obusego obwalulimu. Mm. Era lwakoma ku mitimbagano. Nga buli muntu akebere ya lulabe. Yii, baru pika kubaya mwalimu Shakira. Mm. Oh. Nechi gambo doki tachari chinyuma. Ya bajula Shakira bana. Okoko. Mubindi yo. Ya mubajula. Dokita. Kubajula sikulimu. Ya kolachi. Okubajula sikulimu. Ya bajula. Ya kolachi mubindi. Okubajula sikulimu. Ya mwauza. Tukomao ya yimba. Ya yimba. Na ye. Ama producer. De ya mubajula wate ya mwauza. Omuku mpiso. Bekolo busolo solo. Bekolo busolo solo. Kakati. Obalifo igaba gande bigambo tubikubaho. Neda sebo. Yekola obusolo solo mu video. Bekola. Bekola. Bekola obusolo solo mu video yeyo. Era video abantu bagira bako ku mitimbagano. Na basawo ne bava ne bagamba. Okusizira ku mbeju. Okoze sote kyambalo kya fe. Notyobola professionalism ya fe nga basawo. Ekigambo ekyo tofuta kyabe ku bajula. Ya mugala. Naye nkugamba ebigambo byonna tubireke tukozese beekola obusolosolo. Beekola obusolosolo. Kamera giteeka mu bantu bonna. Naye nkugamba ebigambo byebyo nze mbadde njagala tubisimplifying. Tukozese ekigambo kimu beekola obusolosolo.
waliwa watali baganda wagalo kumanya kumboze obusolo solo wajja kubunda naye kigambira kyoyogedde si kya batali baganda kye kyavayo mu basawo ne bagamba nti okusinzira bweyegaalamu bwekolati aha kati yako zaatia yekoze obusolo solo kakati kuluno era bwe yabadde ayisa ebigambo bye kyongera okulaga omuyimbi oli gwe mbadde nkugamba alipira siyo omu ku bayimbi b'ogamba nti baleeta message abantu ne bagirinda ogiwuliriza before nga tonnafulumya luyimba alina okuteekawo akabadi otegedde lutalo okufulumya oluyimba olulungi teyeetaaga kumala kukola kabadi mwami misa kisemakulo musiime okuta oluyimba teyeetaaga kumala kukola kabadi walukaga matheyas okuta oluyimba fred sebata n'abalala tebeetaaga kukola kabadi juliana kanyomozi reema n'abalala teyeetaaga kukola kabadi kuta luyimba kubanga aba ayina message eri abantu gye baliyinza okuwuliriza kikyotegeeza olwabi teyatadde kyokolo kyokolo kati ku kyokolo ono yabadde ayina okufulumizaako ebigambo abantu bagambe yabadde ategeeza ki omuntu atandika kubanga naye lwo lwakunyumidde zaddeyo tontyobuula tontyobuula naawe kyokolo kyekitontyobuula kyokolo yayimbyemu ekigambo kimu era ekigambo ekyo singa akirifulekitinga bulungi yalibaddeyo kubamu mutima bano bannaffe baliwo ku bisansi naye amazima bagamanyi yagambye abagenda ekololo ababbi b'omusolo settlement yegamba etya ababbi b'omusolo be bagenda kuki tebavaayo kololo so oluyimba yandiluyimbye nti ababbi b'omusolo tebavaayo kololo ababbi b'omusolo tebavaayo n'atayimba kyokolo n'atayimba kyokolo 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 naye banna eyo settlement yokka yabadde mu luyimba wabula teyagiyimbye munna ajagala yayagadde naye muwe sympathy samuweya ng'ataapinga mu masannyalaze gano agagamba eggwanga yeetaaga kyenji kubanga ebyo tabiyimba gravity ababbi b'omusolo tebavaayo ekkololo naye njagala mubuulira nti abalina obuyinza ekkololo be bakama aba ate abamuwa ssente ez'omuwi w'omusolo naye okimanyi naawe osobola okuyimba abakuwa obuyinza ekkololo abakuwa ssente ekkololo abalina obuyinza ekkololo be bakamaabe ate abamuwa ssente z'omuwi w'omusolo kitegeeza naye ali under the corrupt so gwe okuba ekifaananyi ekinene bitwinde yayiza okuba toki mu nsonga eno ensonga togiveeko gulabite bye yayogedde ku Bobi Wine nti yavaako okufa kwa maama yabyogedde si ayinza oba tabitegeeza naye ng'alina oluyimba lwati atambulireko si alina oluyimba oledde oluyimba wuliri ano ataapingako mu masannyalaze kubanga akimanyi enamba zino ze yeetaaga mwami Kyagulanyi zaakola ki za komandinga okutaapinga mu masannyalaze oba gasaanuula kuba abasinga bagamba omusajja we yajja n'akusaasira nakuziikirako Bobi Wine najja wandibadde okozesaizi faya nodda mu ndongo yomumiandi amawulire ga mirundi ebiri mali osobola okugafuma mulungi nembubi kati gravity akkiriza nti ntekyasobola kuddamu kufunayo maanyi ag'obulungi kubanga yasalawo yakyuzinga sayidi gyagwa ate bali kasaba kulozaako n'olya ku zaabwe ne bw'okola otya tosobola kubavaako basigala ku montaringa obudde bwona 24/7 oba kuwulinzi 24/7 omanyi gundi essimu epiki bwogiteekamu tulaaka oba emmotoka bakumontaringa buli wokola ki waŋŋamba nti nno buli muyimbi bajja kubaayo olunaku lwe bamuteekako swiki ye tebakulimba ne bw'osirika n'osirika bagamba iwatukoya ti my friend kasitawookera ku makya lunaku lunu ne bagira bati akabasa ne bakaleeta n'ogamba kankateeka wano mu kooti nsirike tebakulimba era ojja kumala ovevenge owulidde kaakati gravity n'ebigambo bye yayimbye mu luyimba ebyogamba nti abagira ekkololo ababbi b'omusolo tebava kkololo akimanyi bulungi nti kollo kisaawe kya gavumenti akololo ttawo kabuga nga woolaba makingi mu Kampala nedda ssebo twogera ku kololo
era gwe njaba wajuda mabala mu kampala kale katubuze bani aba olinga kololo njaka tugende yo kubanga nawo obimanyi wano bani aba yina mayumbe kololo nababbi b'omusolo bali mu government yani ya Uganda njagala ebigambo byogere nga busimba pida oluganda lwembasa olupida busimba pida wenayogedde wano ekigambo kyange mbu yabejjula omuntu n'ogamba ate sibyogera busimba wenti ebigambo njagala ebe nga biri busimba pida ababbi b'omusolo abali ekololo bali mu gavumenti ene tukulembera era be bayinayo amayumba n'ebintu ebirala kakati ate omukulu ono bakola ki batembe bapepeya nabo era be babeera mu bivulu byabwe kakati tumubuuza oli gwe yali alumba biki byagamba abantu tugende oli gwe alumba byagamba abantu agamba nti eno gavumenti gyemulaba yetuusize bannayuganda okuba nga beeryanga enkuta nga beeryankuta beeyaguza lujju naye tebakoma okwo ssente zammwe zemusasula ez'omusolo ate baziwaayo bano ne bamuwa ebitaano ne bamuwa olukaaga omuntu ogwo nga talina na kyazikoledde kubanga bamugulirira bamusiba omumwa aleme kwogera ku nsonga ezibaluma kati abantu byebibanyiiza era abantu bakimanyi nti gravity afuna ssente ez'obwereere okuva mu gavumenti ku musolo gwabwe yagambye senga si mugumu yandibadde ava ne kuyimba n'akola bizinesi endala anti amazina g'enkima genkugamba naye gwe mulimu gw'amanyi gwe mulimu gw'amanyi kati bangi balina emirimu gye bamanyi naye tebakyasobola gikola kubanga the working environment tebakkiriza okitegedde ye alina n'omukisa n'alina abamuwaayo ez'obwereere naye abantu bakola nnyo tugende ku nsonga endala ez'eddembe nga tebazifuna walabye ebyabadde ekisolo onzigyewo nkugyewo urabite ne banna abakufaanana tubagamba muve ku bantu bw'oba olina ssente zo z'olya zirye naye muve ku bakulembeze b'abantu nga kye nagambye munywanyi we muve ku bakulembeze b'abantu mulye ssente zammwe musirike ate nkimanyi era temujja kusirika kubanga ekibasasuza kwogera bigambo binafuya abakulembeze baasobola kuvayo n'ogamba nti ono yaviiriddeko okufa kwa maamawo nga gwe kennyini wabiraba ate bano bennyini ne bano banna ne bano ono omuwala amufaanana ono gw'ogambye yayogera ebigambo ebyo ono omu Indonesia bafuna ku nnyindo ezasooka ennyindo ezasooka nze simanyi obulwadde bukabuwaza nnyo ennaku zino zanero tokimanyi abaganda lulina ennyindo zaffe nnene tewali buzibu anti kyoaakuzitulyako kyova olaba nkugambye ezasooka naye munnaayo olaba omuntu akwogerako ekintu okuva ebayogera ku mu Indonesia buli we ndaba obutambi obumanye butera okujja mu tiktok obo buli we mbulaba munnaye sikyalina kyendaba ndaba nnyindo yokka kakati abaganda ennyindo zaffe nnene sikaki abo abaana zanero balina obuzibu obwo era omuntu kasata akkiriza n'amanya nti mukama yagaba n'olowooza kubanga balina obusammambiro bakuwadde ne bukuyiikira n'olema okusigala ng'okyayira integrity yo pozi yagamba Bobi Wine okusaasira n'okukola ki kwali kwekoza musajja ze n'apruvinga integrity yo ndowooza yeyeemu integrity yo kasite kuggwamu n'olowooza nti banakuwa obusente ojja kwogera ebisiigo obukyayi eri abalala awo kyekisinza okuleeta obuzibu mu ggwanga eno abantu bakimanyi balina okukimanya nti ensi tekomakwoowa obusente oba bukuweereddwa oba okunafuya abalala so kintu kyabulabe nga bw'otera okigamba abatera okulaba ku facebook kintu kyabulabe wetoliiyo bannaffe bajja kitegeera obajja kitegeera kintu kyabulabe so gamba omuwala oyo akola atya balina okumanya eggwanga lino engeri gyeritambula beba basize okukola emirimu gyabwe bakole emirimu gyabwe nga tebayingiza mu bintu bira kuba bakola entertainment show zaabwe kale ekisolo naye tuyiteyokko ekisolo omuwala ono yafuuse wakusatu omuwala wamwono omulungi tana yabadde wakusatu kyokka ate yabadde eyakutta ekikulembera ate mukamyufu ke oba mukakyenvuka NRM baali bamuwangudde so yawangudde fulaga beyarawo NRM kakati kitegeeza ki ekyo zanero nze erinnya lyange nze Faruku Ali
Muna masaka. Balabanga takeri ya muna masaka. Chande tamo kamera kuogera mazima. Kulabanga tubi ulinge guanga ino. Buli muntu asolo di. Odie ya galiramu. Yes, sir. Na ya mazima gali tufulabe dembe. Ebyo bufuzi zibine ngeri jebitambulamu. Era. Ne wala nya abantu abagamba nti. Eno region ya. Olibu agama nti region yene wagira nyogu ndi. Abantu nebachi nyigira. Buli kintu kiba ne starting point. Ne kiryoka saturatinga. Oba ne kibuna. Ebibiina byonna ebyobufuzi biina gye bizze bitandikira. Byonza okuyita base. Yes. Nga bw'olaba UPC omuntu bw'agamba nti yali nnyo mambuka. Era kiva ku bukulembeze n'abagitandiseewo. Oli n'agamba nti jema kibiina nnyo ky'abasiraamu. Era abantu batandika ebintu eby'enjawulo okusinziira ku basis ez'enjawulo. NRM ng'ekibiina. Ekiina abakulembeze baakyo nga almost 90% bava mu Western Region. Tosobola kera ku makya n'ogamba nti NRM bw'eba y'amaanyi mu Western Region nakyo kifu. Kubanga Mwai Museveni kye yasooka n'akola era bwe yalabanga ebibiina ekibiina kye kitandise okunafuwa yaddayo ku drawing board n'anoonya key players. Abava mu bitundu ebyo n'agezaako bagulirira oba abamu n'abawa ebifo bamwegatteko. Nsobola okuwa example. Some players mu kibiina kye bakaddiye bakutuse naye aganye n'obbajja mu bukulembeze abantu nga ba Moses Ali. Kitegedde? Namulabye ku by'emmwanyi ng'ali walala nnyo. Tebakyagattako. Ababeesikambula mwesikambule yatudde mu parliament. Tebakyagattako. Naye olw'okuba balina kubanga region ya West Nile nsobola okuwa example yali egaanye. Naye ba Moses Ali abaakola nnyo okulaba nga bakuba region eyo ne bagiwamba. Era Mwami Museveni n'abaleeta on board. Balina abantu be batambudde nabo nga bafuna emirimu mu gavumenti, abakola emirimu egy'enjawulo nga bali ku jju ya Moses Ali. Muzeyi. Region y'ekisolo awo nsobola okuwa example. Aronda Kayura. Bamukwata under house arrest kubina ebyaliwo ya boda boda 2010 n'ebirala era n'ebigambibwa mbu bali baagala kuwunzika gavumenti ya Mwai Museveni. Naye Mwai Museveni yatuuka nga campaigning ng'ekisolo region eyo ya gundi mwava Kayihura. Abantu be b'ekitundu ekyo bamugamba tetujja kukombya kalulu ssebo to omwana waffe bona ate omwana waffe obuwagizi tugenda kuyiira. Kati ebyobufuzi byaddayo ani mumpaki mbawaaki. Olita kulimba zanero bebiri ne muwanga agakoze nga za America coast kyovolaba. Bogera nnyo ku states ne bagamba state eyo stronghold ya Republic oba DP ne bagamba Trump omulaba ku Republic tosobola muwangula awo. Ne batekawo nene ebeera wakati nti swing state. Tesalawo eryawo. Kakati ebyo byonna abantu balina obbikkiriza nga ge mazima agakaawa. Kati tugende ekisolo. Kakati bw'otunulira ekisolo n'ebitundu ebyo ebisinga kuba kisolo eri ku boda ya Uganda. Kisolo eri ku boda ya Uganda ne Congo. Eno bw'otunulira Congo n'ewalala abantu bangi bayingidde awo. Ne bafuna n'obutuuze. Nga tebabadde banna Uganda. Kakati abantu abo abasinga bajja bamanya ekintu kimu Mwami Museveni ye pulezidenti wa Uganda muzeeyi. Era abamu balowooza n'okulowooza nti bwe baba tebamuwagira tebasobola kuba mu ggwanga lino. Oli mutuufu. Abamu bajjanga bagundi ba refugees ne batuuka ne bafunawo obutuuze. Ne bakola ebirimu gyabwe ne Uganda wano osobola okugula ettaka nga teryakubuuziza nti gw'oli waawa. Tulabye Abasudani bazze wano ne bagula amataka gaabwe. Gamba awe mu Tanzania yagula. So ogamba region eyo erimu abantu abangi nnyo abavudde eri. It's a free area. Era ne nsobola okuwa example. Sultan Salim. Omuwala oyo bw'omutunuulira. Abazadde be engeri gye yajjamu n'abalala gye bajja. Sultani bava Zanzibar. Era afaanana n'ono omukyala w'egundi wa TZ
Zanzibar ne Tanzania nsemu nsemu ne ba nkole ye milimo so sultan nayo mulaba sinansangwa wawo yekale yo jolaba chikulaga anti olaba nono gwe mutaddewo kwesimbawo kala nawo jiraba chitegeza region eri mukale zenjawulo nayade zikiririza nnyo mwani azireseewo otegedde okay kakati ebyo ebintu byolaba naye nzikiriza nti NRM stronghold wawo era ye political party singa okuba amaanyi naye n'amaanyi egafuna bweti other parties tebaziwadde mugisa bwe exercisinga bya bufuzi freely ebina ebira tebifunye mukisa gukola bya bufuzi nga tewali abitaataganya era ebitundu ebimu zizane tosobola kumala gatuukayo nsobola okuwa ekizamu mwami Ssemujju yali ayogerako one time Ssemujju ngando w'ekira MP FDC yagamba balina omukozi yali akoze ewaabwe emyaka 3 n'okusoba bwe yali ayagala kuvaayo ne baagala bajje bamuwenga akasiimo bamusibulireka naye okumusiima ne baagala bakyaleko mu maka gaabwe ne bavuga ne bava e Kampala ne bagenda mu maka goyo yali omukozi waabwe ekisolo ne bwe baatuuka ekisolo Ssemujju yagamba yali ali mukuteeka yali agamba nze ni musajja mufumbi bulungi yali afumba awo ng'amasimu gaavuze dda balabye emmotoka ezemu kitu seemu ebitongole ebikuumaddeeme ne bijja ne bigamba Ssemujju osobola otya okujja mu kitundu kino nga tewategeeza poliisi oba ebitongole ebikuumaddembe naye gwe wali okirabyewa omuntu ng'agenda okukyalira omuntu nti olina kumala ate kutegeeza poliisi kubanga Ssemujju yali FDC ate ebiseera ebyo FDC ya Dr. Kizza Besigye yali emaze okusensera ebitundu ebyo ng'abantu batandise ogifiiringa kubanga yali etambudde emyaka 20 egy'ebyobufuzi so kyongera kulaga ki nti ebitundu ebimu NRM yateekawo embeera neyongera n'okutiisa abantu nti tewali muntu asobola kukulembeera n'okugyako ffe ekisooka Sultan Salim okontestinga kyokka n'okulabira ku ballot paper ng'ali mu kibiina ekipya nga NUP it's a bonus and a tick n'obululu bwokka ne bubabwe yafunye bitaano kuba nalabyawe yafunye obululu nga 9 n'ebugwamu n'olukumitolwawezi it's okay ne bwe bwali bwadde obululu 5 ekyo kyokka kimala okutegeeza nti abakulembeze b'ekibiina kya National Unity Platform bataddemu amaanyi anda embeera yonna enzibu bwe batambuliza ebyobufuzi nti n'emigi gy'emito omuwala omutongo oyo n'avayo n'agamba let me contest ku bukulembeze bwa wano nga neeyabaddeyo eyafa omukyalo oyo bambi yali state minister and was over defense yali wa NRM ekyokubiri NRM eyina DNA twalabyeko about staffing ne we bayina amaanyi nga bayina amaanyi bawulira nti waabwe you can't win them era omuntu wa DNA era balaze nti beenyigira mu kubba akalulu era we mbale njagala okubuuliza eyawangudde sifulaga beera we NRM wadde ate yakontestinga mu kamyufu ke NRM n'awangulwa yazze atya ate okuwangula eno kakati tegeeza ate n'owulira nti waliwo okubba obululu kitegeeza ki kakati zanero bino nabyo njagala abantu babitegeere bannansi kubanga twakkiriza nti eggwanga Uganda tuli mu nkola ey'ebibiina ebingi ebibiina ebingi bisooka ne bironda abakulembeze mu kamyufu kaabyo bafulaga bearers ketuyita akamyufu kakati NRM ezeefuna challenges mu kulonda abantu ababakwatira flag nsobola okukuwaako ekizina bojjukira kahinda ne kahonda ne kahinda bebeekuba amasasi mbijjukira oli jeno kahinda otafiire n'akoza ne state powers ne basiba kahonda ne bamuvunyana ne constituency kahonda abantu bamulonda ali mu kkomera era bwe bamuwangula kahinda otafiire ne bamukolera constituency ntate bajokera koti yagamba I have to be a minister whether of what or crocodiles or anything just to make sure
I'm a minister. Kan kujukiza omulala. Era teri wayo lunaku. Nga si minister. Ah, yaga era nagamba nogamba. Oyabuli yagala okundo opagerera lopewa katonda. Ah, kati omulala mwe yakukuta. Yo yali lokuta. Ye yagamba, you cannot report me to one person to God. That is God. No one else. Na wasajja walita mbali. Kati nerukutana. Ojukira akamyufu kabwe. Va wompitewo. Then waliwo nono obayewa ewasamukutesa ewamugana wa musodo sodo ne muwara walamba wachirwe mbavuganyo musherure musherure kino kitundure chikala kwachi dafu yanga beyana ebyo byo bivere wodala era njagala kumulira ewa kutesa awo mwala wa kutesa okumanya enare mwezefu ne bizimu kulonda abakulembeza abagendo jichikirira sodo ya wangula mukamyufu naye waliwo misunderstanding memorandum of understanding ne batula ku meza Mami Museveni n'agamba muganda we sodo kino ekifo kutesa alinga abasajja batuuka mu bifo nga balinga kwegamba ababisikira ababitandika ababizimba nga biringa monake era sodo n'avaamu n'alekera muwala waani wa kutesa mushekulaga akamyufu k'enyaremu lwaki eyabadde ow'okubiri yawangudde otegedde kakati kyongera okukulaga nti ne mu kalulu w'okulonda bafulaga beerazi sika amazima na bwenkanya kitegedde kati bwebanga preliminaries nga siza amazima na bwenkanya kati otoka subira ku national okubalaka amazima n'obwenkanya zanero preliminaries zenaremu zibeera mu ssente nnyingi n'okusinga akalulu akawaggulu Era ebiseera ebisinga NRM gyeyina amaanyi. Oli kasaa wangu lwafulaga beyara. Ebiseera ebisinga amanye amaze. Otegedde? Amaze. N'ekyongera okulaga nti n'okulonda fulaga beyara ekisolo. Tekyali ka mazima na bwenkanya era abantu basigala bakola ki? Siba mativu. Siba mativu. Bwe weewuunye fulaga beyara era bamukubye. Kubanga eyawangudde kati akalulu okubba akalulu kabadde bwe kati fulaga beera nga bamubbira awangule baade bamubbira awangule amwesimbyeko otegedde yali owookubiri ate nga owookubiri ye yamanya bamubbye mu kamyufu naye ku ground kwa amaanyi agalina kubanga eyakulembedde yafunye obulwa emitwalo etaano n'ebugwamu owookubiri yafunye ena n'egigwamu abadde bamulino bubi okitegedde kati batiikinze kangi kuba twagalaye nga bakatiikinga naye nga ebitongole ebikuuma ddembe bye bibawadde obukuumi nga betwala baano okulonda pulezidenti ti abantu baagendanga ku ssaawa ssatu okulonda nga babagamba okulonda kwawedde dda so kyongera okulaga nti demokulasiya gwe tugezaako okulwanirira akyali wala nnyo naffe naye ng'amazima gali nti kisoro region eyo olw'okuba nti abantu n'okumanya kutono ezo remote areas ezo zenjagala okubuulira ezo ezisinga zikyali stronghold za NRM naye singa babadde bawa ebibiina by'obufuzi neutral ground naye nabyo ebizannyo bulungi eby'obufuzi singa zonna kati opposition naye yafunayo dda amaanyi amangi kyovola mwami Museveni takkiriza nnyo nuupu kweta yaya naye ku luno bajja kugamba nuupu yakola western tour netuukawa teyagendayo anti wuliriza era ekyolunaku olumu toyinzasobolaala ku myaka kubanga ebibiina bizimba structures mpolampola mbadde nkugamba ebifo byonna FDC byafuuka neeba y'amaanyi byali stronghold za NRM n'ekyamuwa amaanyi nti yalwawo nga zimba structures emyaka 20 era yajja ayongerako mpolampola we yafunye 20% mukalu akaddako n'afuna 30 akaddako n'afuna 45 akaddako n'awangula naye wakati mu kusoomoozebwa n'okubbibwa obululu kale awo nga tukyali awo awo era nga wogambye ebibiina tebitambula Bobi Wine yabadde ebuyikwe nuupu yaddamu nationwide tours zaayo saidi yetulaba ne mwami Museveni naye abeera atambula mu bya PDM luli yatambulanga ku ki birthday thanksgiving tuyingira 2026 tugambe nti
Resi ya simbu deda. Era ababiri abembira nyinga ulaba mu American Republican ne Democrat. Mm. Na abo la hudu wabira mubanji. Kande mu Uganda tukambe nupu nene aremu. Kampeni zo za simbu de. Nga Electoral Commission tena wako wakagamba. Chechi gena masu. Na yezu zanero nga sina agenda. Mm. Nzikirizanti mwami Kyagulanyi awadde mwami Museveni gye bayita tight race mu byobufuzi bya Uganda ebbanga lyonna kakyabaawo. Of course. Kubanga reflectinga ne kubemu. Kubanga okumanya ekintu ekyo kyangu era mpulira nnyo bannaffe abali mu kibiina ekikulembera eggwanga lino. Nga bagezaako okunafuya nti mwami Kyagulanyi abantu bagenda mulabanga muyimbi. Ne ngamba these people oba sometimes tebatuulamu nebalowooza nga tebannaba kwogera. Because if you can tell even the numbers ezaaliwo mu previous election gye twakavaamu 2021 ate nga tewali na campaign zosobola okugamba ezibaddewo mu bibiina ebirala emyaka 20 egye FDC n'abalala n'ogamba nti kituufu abawadde obutaddeko obunkenke n'okumulaba ng'omuyimbi kale katugambe muyimbi naye ali omu eno waliyo baasi y'abayimbi kitegedde. Era tubagamba lwaki tebakozesa nabo ne babajja ne babalaba. Kubanga mugamba ye bamuletanga muyimbi. Bwe mulaba nga azze ng'omuyimbi namwe nga musitula bbaasi musekako emipiira. Federation number. Yonna nga mugyolekeza gyalaba. Mutwala abayimbi 13,000 ng'eno abeerayo omu. Era ffe tubagamba singa kyali kisobola kuba ffe tetukyasobola muyita muyimbi. Naye singa kisobola okuba ekivvulu ng'aliwo bw'omu ne bakiteeka ennambula awo ne basala kateni nga bola ebikonde ogenda okulaba namba zonna ziggweredde sayidi gyali. Kyongera okukulaga amaanyi. People take him. Abantu bamutwala ng'omukulembeze waabwe. Si just musician. Oba ekyo kyogambye nti bamulaba ng'omuyimbi. Kye kyamulesaako etteeka kuba ye takyakkirizibwa kuyimba mu Uganda. Nga balowooza emyaka gy'amaze nga tayimba era abantu bakyamulaba ng'omuyimbi. Ate Bobi Wine oyo bamwami Kyagulanyi. Abantu balina ekiti kye bamutunuulira. Si just ne bakkiriza nti yali muyimbi. Oba muyimbi. Abantu batuuka ne bakyala ne bagamba omusajja ono music gw'abadde ayimba yawukana nnyo n'owabalala. Meseji ye ebadde gyetambula ng'erina byebadde gyeranga. Mu ntambuza y'eggwanga n'abantu okuba nga batambulira mu ggwanga ery'obwenkanya. So ekyo kyokka kye kyasobola okubuusa abantu abasoba ne bagamba omusajja ekitegeeza abadde ajja yeetegeka ng'ebigenderwa bye yakulaba ng'agatta ku ggwanga. So tekigudde bugwi. Kyo kituufu kuba Bobi Wine bakomya dda okumugamba okuyimba naye n'obaogyayo ennyimba ze ziri zibuuza abanga ze yawandiise jjo. Kitegedde. Ate nga yali muvubuka mutobo mukompe yalinga n'abalala yali akompitinga mu industry. Walirowooza nti engeri gye yali muto ye yali badde ayimba bana balabe bayimba. Kyokolo. Sobola ffe twakuba bogoya. So nero nga ŋŋenda awo nga bwe mbadde nkugamba wali emabegako. Nti every party buli kibiina kya byabufuzi kijja kuba ne we kiyina amaanyi agatandikirwako. Nga bw'olaba e Kenya be bagamba nti ekigundi kya Raila Odinga nti bo abajaluwo nti region yeeno tosobola muwangula ku kalulu. Kati ng'olina okukwata bw'obanga gwe Ruto olina okukwata ewammwe n'operereza ne walo n'ofunawo percentage emu n'ofunawo nawo ne percentage emu ne wano n'ogattagatta n'olyoka omuwangula oba n'ofuna abalala b'oleeta on board n'obaperereza bakwegatteko. Kakati ebiina ebirala eby'enjawulo era mwami Museveni okumanya kyongedde okumula kanisa nkukulire kano okumanya naye anafuye aperereza banna byabufuzi abalala ebiina ebirala nga bw'olaba DP kati agiina mu nkwawa. Nobert Mao n'amanya nti gulungi lina. Okitegedde? N'agenda mu West Sandwich yonna mugundi mu East Sandwich yonna n'agamba baani ba players ab'amaanyi wano. N'agamba kada agono bw'oba omulabye nti babigirwa bano bali mu NUP n'abalala. Bwe nsobola obaleeta on board basobola okunnyambako. N'ayingira n'agamba signing memorandum oba na signing ne UPC. Bajja kungattako. Nti njja balekera ebifo by'okuvuganya eno wansi naye kuba president bajja kunneesimbako. Kati omuntu w'amaze emyaka ana ng'okyanoonya ba alliances kitegeeza amaanyi gakendedde ate waliwo n'akuleetera ali ku ttabo. Oba yenzanya ya politics entuufu. Bwe yalibadde. Nti olina okufuna ba ally. Naye si mu bibiina ebirala binafuya. Kakati mwami Museveni biri byatuuka ne birema. Kubanga yajjangayo bantu kinnoomu ojjukira way back. N'akwata wano n'ajjayo omuntu.
nakwata kati asitula bibina asitula kitegede keseka ndi ajaga yo muntu tigundi yachi uzi yenzanya ibyo bufuzi za players ndufu dawa deka wabuli muntu akansa ngabola ba United bwekera ku machane egamba ali adda ulira United bwekera ku machane egamba labyo muzanyi Madrid Nejane mujayo. Barcelona nejane tu gamba. Ti songo yo tumweta. Tieri tumweta. Fabregas. Nekari wa Museveni. Agamba timu yon. Timu Arsenal. Kanjituale Madrid. Agamba. Nipieno. Koyo kusoko lamba nachi wala. Jakara yon nachi sudule. Omulundi kwa. Ochisakende. Agamba UPC. Bidabiyo kujamomu. Kaji wakena. Kabika mbala kubanga. Yonji tuwala. Kubanga. Mbana kajamomu. Ane wajia wai ina manya mapiyama zivatenga. Oligwe natuwala mweji usalo wachini nakolachi. Namutuwala. Katika wachia hali yonga alaba ifu disedi kuzetia. Kaji kuwa teyo na. Nji tuwale. Jiteke mboksi ya NRM. Katibi yakola. Sibi ya ufuzi bibi. Ati chen kugambe, sibi ya ufuzi bitufu. Chen kanankana no umubi, atemula gwabba. Uono tawa gagabu nano wa mara uono wabawa. Uchitegede? Mm. So kati yenkole yo. Mm. Kakati mbade ngeza kukula ganti, stronghold zebi ya ufuzi, buli muntu wa inaja ina manya agatandikiru wako. Tosobola kuchijia wo, nti nupu, foundation yayo na manya gesingo kubana kukatandikira mu Central Region, wajibaita Buganda. Nga mwami Museveni bwa kugamba nti nze amaanyi gensinga okuba nago gava mu West gye ntandikira ne ndyoka ngattako ebitundu ebirala era omulaba agamba nti West mu bubbi obw'amaanyi n'agamba wanawangudde 9-10 kikumi n'abaafa nga baalonze okitegedde kakati awe tuli olw'okuba nti Buganda eno ye region yesinga numbers nga bwe nakugamba okusinziira ku bossi afiirawo nawo kubanga ino gena nga agatagattako kusinziira eno gyagamba gyalina amaanyi agasinga naye nenda ino gena nga agattako mu Busoga Northern Region ne Buganda without doubt mwami Kyagulanyi okuba nti abantu bangi mu Buganda nga bwewalabye buyikwe tekikyakola mawulire Without any doubt. Tekikyakola mawulire kubanga balina kuba bangi ye stronghold ya Nuupu era balina kuba bangi ate tukyabalabanga bangi bwetubanga tusigadde tutambudde bulungi nga gavumenti ereseewo mbeera eri gyolaba ey'okulangirira akalulu ku mudumo gw'emmundu NRM muyinza okuba takyasobola kuwangula kalulu wano nkubuulira mazima kubanga ate abantu banyiize nnyo n'ebibakoleddwako bingi abatanyiiga mu 2021 tugenze otuuka mu 2024 ng'ate banyiize kuba lyo ly'abantu bagamba kangende nnime kati babagambye ne mwanye nawulidde Bobi Wine ekigambo ekituufu bakiyita batwakaavu nawulidde Bobi Wine adde agamba bannaye buyikwe jjukira buyikwe si ye walina sina biki ebyo ku nyanja n'agamba ennyanja bagitwala kati buli kimu bakitutte buli kimu reasons ezibongera okukyayibwa wano bazeekolera bokka abantu obusungu bwe bafuna ku gavumenti eno buli lunaku bweyongera kubanga nali nkunyumizaako Buganda eno ne nkubuulira amaanyi gaffe ag'okulima we gaali ne nkugamba ffe twalimanga nnyo amatooke era amatooke wano tetwagajjanga wantu walala buli famire yayina amatooke obutunda obummonde ennaanansi ebintu byonna ebyo emiyembe nga weebiri naye kati bweba ku makyanga bukedde nga amatooke gonna gava mu region ya Western Region ge batundibwa ne Kampala obummonde nga buva mu Western Region Kisolo ne Kabale n'ebintu ebirala kyongera okukulaga abantu banyiize nnyo ettaka obubbi bw'ettaka wano buli lunaku bweyongera olya zanero abantu tebakyalina bizinesi buli lunaku bazimenya ifulizi otegedde wabula ogambye nti tunatuuka bbiri ayo mukaga ng'obusungu bungi omusolo ku bintu abantu bizinesi zigudde ne bibakola tebakyabiraba naye omusolo muyitirivu owulira obutali bwenkanya mugaba emirimu ekitongole ekinoonyereza kyali kyagamba nti mu ggwanga Uganda ebitundu 40% kuba gavumenti yesinga okugaba emirimu gavumenti erina emirimu gyegaba emirimu nga 40% n'okusoba ebitundu 40% byonna biva Western Region kati abantu ebitundu ebirala obisuubira kukola ki mwami Museveni yali alonda
ba ministers mu government yene eriko njakala obanonyerezeeko eno Buganda region eina bameka okitegede ebitongole ebikuma ebitongole mu gwanga ba idi babyo ababikulira region yeno Buganda eina bameka so obutali bwenkanya wano bungi ambye bekatali jiria ngobulute babulangiride ku mudumo gwo muni ngache bakole wanakwedde wano mwami mu 7 ne banne nabalaba afuna olukujjukujjo olutwala kaluluwano tewali agenda kakombako so buyikwe bwetyo bwe yabadde buyikwe statement yabadde yongera okulaga kubanga zanero okiriza okimanyi bulungi nti abantu babagoba ku nyanja ne kamuke n'akasemba yako omunaku ne bakawo omuntu omu owulira buyikwe eyo abantu babonyebonye ebikajjondoza ne muyikwe ebintu bingi nnyo mu regioni zino so ebyo abantu obutali bumativu bwabwe babulagirawo nga bawugira omukulembeze gwe baagala gwe balowooza asobola okuleeta enkyukakyuka mu ebyo bye baagala naye boy olaba abantu abo bajja mu eno embeera nga musuubira ti ya gaasi sawa yonna olwo nga kampeyini zikiriziddwa nti jangu kuba aliyo egamba sijagendamu ebyo ebintu bakubayo amasasi sijagendamu ebyo ti ya gaasi kati kampeyini nga bagambye mukube kakati region eyo kankubulireko n'ekirala kijja kusukka DP yali stronghold w'ebitundu bya Buganda era region eyo buyikwe si ewalulume ewalulume bayiga kakati bikulagaki nti DP weberedde n'amaanyi nga ne NUP weefunye obukulembeze nekubanga leading opposition party era DP esigadde ng'erina ababaka abagikiikirira mu Buganda abatonotono kati tekikomyawo DP egwereddeyo wa mami Museveni nga mawa agitutte nga n'ababaka baayo boogeza birimi abaasigalawo abantu bwe baali balowooza nti batambula ne change era abamu bwe baali banoonya akalulu baali bagamba bawagira mwami Kyagulanyi ng'omukulembeze waabwe ne bagamba bo bachenji ne bagamba ba people power era n'obukofiira ku bipande byabwe bwaliko owulira n'abefudisa abamu nga bagamba bawagira NUP bagira mwami Kyagulanyi nga pulezidenti waabwe naye bo bakkiririzeera mu kyenji mwe muli bansibambi eri wabalaba sibambi ow'empigi n'abalala bamunyagwa munyagwa tebamulonda nande bamulonda naye naye yali agamba NUP baluta maguzi bali ba people power people power luta maguzi munyagwa muleke munyagwa muleke baluta maguzi n'abalala okitegedde waliwo oli ewaffe ye Masaka yakuba vice president sebamala abo bonna baaliwo tugenza okutuuka wano nga bayogeza bananaagira waliwo ono w'emitiyana lumu Lumu. Ono yagamba nti yagala loopu alondebwe mu parliament ekitegeeza sijja kuba kizibu nnyo abadipi abo omulabo ayina kuba ng'asukkulumye nnyo naye mubutuufu obanga gwe lulume bayiga n'olaba ekyabadde buyikwe obeera mukuta era ekyabaleese nnyo kyovola abamu wano ku mwanyi baafiiriddewo ne baagala balage nti bali bumu naye abantu babadde balaba ebigenda maaso nakugambako olumu nti abo Nobert Mao yabalekayo eno nga bambega basamba kifiiriza kubanga NUP yeetaaga okwegatta kwabwe awo nga bavaawo nga bavaawo bagamba tetulina kuba bagamba nti leero tweteekemu julume nga bagamba nedda era obalabye abamu bano babasaalirwa twabawa nnyo amaanyi naye kati saawa zino batembeeta ne sipiika n'ekibiina ekiri mu buyinza so it's going to be a tight race tulinze mu kulonda kwe tugendamu biri abiri mu gumu tulabe basaalirwa era NUP eyina okulaba ng'ekola obukodyo bwonna okusobola okukuuma akalulu kubanga akalulu ko ku ground ekalina naddala mu bendo bino erya Buganda East and Central yes Buganda ne East kale Faruk sebo nga tumaliriza between the lines kuba tochi mu nsonga ezikoza amawulire mu wiiki abaatulaba mu midweek bayinza okuba baatulaba naye bwe tutuukidde wano nga development zibaddewo pasita akatambi keyakaaba ako ke twali tuwulira nga asaba Katonda atugumbule yabyatulise asaanyeewo natududde nendaba olupapula lwa mawulire olwabukedde nga lukubye
eyafire wabu jingo muchachi. Biwamvu ye. Bukede ya furumiza. Bukede nge furumiza. Bukede yebali. Jukila tuwa hitu gamba. Tuwa ulira kingambo. Nga mauri ya tuwa gafuna. Na ye njagala nyo kuogira mauri ya nga njina kuengari faringa. Nti mainstream yano yata degulile. Nera? Nutambulirao. Bukede ya furumia. Omusumba. Abantu ne batandika okujjayo n'ebyamasasi bye twayogerako. Ebiwunde byakoma ku ssimu. Obusumba simanyi. Ezo okubanga waliwo amulwana, waliwo n'akatambula ndozo okalabyeko. Bato ye wakati we ne Bugembe. Waliwo akatambula ku TikTok ng'agamba Bugembe ayina abasabi abakyala bangi. Naye wabalaba alaba mayinja. Tokira Bugembe. Okay, naye mbage mufukidde olukokobe. Kati awe tuli omusumba kigwa kitya. Kimuleka wa. Omanyi. Rina case yagambye. Rina ndudde okuwuliza ku Rina. Namulabyawo ng'agamba nti zanero mubadde mu nzise. Waliwo ndoza kazeti meka wadde okoza obujingo ng'akaaba. Naye zanero omanyi waliwo ebintu ebimu bannaffe waliwo abagamba bujingo oyo. Abantu abo temba wabudde temboogerako. Njagala okutegeeza bannaffe abatulaba nadda zino programu. Bano be mulowooza nti tulina boogerako. Balina namba ze bakomandinga. Ate nga zo ziboogerako. Ate nga ziboogerako. Kitegeeza bwe tutabalaga bwe bagwa. Ne bye boogera nti si bituufu. Propaganda atandika mpola n'aspreadinga ate abantu bamupiikinga kubanga balina media houses. Balina emikutu. Kwe bayina omukisa okwogera ebintu bino. Kati ate waliwo abantu baffe abatali nnyo critical. Tunuulira nsonga ne bazitunuulira deep. Ng'ekyogera kyo bakitwala. Era waliwo yabuuzizza. Owaayo omusajja wa Firudi. Nga tonnatuwa ku Firudi. Wesibye nnyo kwajata. Tutwaleko mukyake wa mukamawo. Famire eriweyo ye complaininga. Yafaatya gwo wa bwino. So. Tulina okutegeeza bannayuganda nti buli nsonga yonna naddala ng'omuntu agezaako okuzanya kye bayita double standards. Tulina okuvaayo ne tumwogerako ne tutereeza kuba gwe mulimu gwe mbagamba gwe twetuma wano. Ensonga za waliwo ekigambo kye ngendwadde ngenda okozesa naye kanje. Ez'omusumba. Waliwo omwana eyangambye nti oyo si pasita. Oleeta pasita Haji. Ayaga omwana yabadde nga muno Haji ne mugamba omusajja musumba. Abaana babyogera nnyo. Nti Haji ne mugamba kya Haji nze sikola ki? Tojja kyogera. Sikimanyize mmanyi musumba. So pasita Bugingo. Okuba omulango ogw'omwanguka. Omanyi waliwo ebintu bannayuganda balina okutegeera. Zanero bwe mba nnoonya ssente ezizimba ennyumba yange. Bwe nsonda bwe nfuna ezitandika ezigula omusenyu ne seminti n'amayinja. Ngamba kantandike. Era ngenda nnyongera kubamba n'essuubi nti nkola. Buli bwe nfunayo obusawo 3-5 nga bongerako. Naye pasa Bugingo yakasololeza ssente za Pentagon waisewo mbane mukatambi tuwa Pentagon tujja jisimba. Ne guno omwaka nga gutandikira kwali kondoozo okusonda Pentagon. Tegedde. Pentagon soka ntujiwumuzaamu ne tudda ku satellite. Era abantu abamu awo bwe baabavumira nga babagamba tuli mu kusonda ssente nnene gw'oleeta 12. Soka oddeyo otuule. Ne mbuuza ekiweebwayo waliwo bakiditaminingira nti awaayo ekitono taweeyo. Babeera bakugamba toba na gamuta. Kubanga buli muntu. Olaba nga bagobye ow'ebbiri. Gw'abadde alina ekirowoozo okuleeta ebbiri okwata ku kyebiri. Naye buli muntu alina status anti kye njagala okugamba. Kubanga ebifo ebisinzibwamu. Tewaliwo babigamba muno birina kujja mu bavuga mamotoka gokka. Balina bizinesi ezinene nti omunaku tajja. Ate abanaku babyetaaga nnyo okusinga abalina ssente. Kubanga bino bifo bya Katonda abantu abo abaweddemu essuubi. Abalowooza nti beetaaga okubuulirirwa n'okukansolingibwa basobole okuddamu obulamu obujja. Ne bw'oddira omuntu ng'akutta 12 mu kaseera akazibu ennyo ng'ayagala kuddiza eri Katonda we. Ssente ze tumanyi nti tezituuka wa Katonda ziba za welfare w'abasumba n'abanaddiini. Tokimanyi? Nze mmanyi zituuka. Ezange zimpayo zituuka. Njagala nnyo. Ebigambo bino mbyogera. Njagala nnyo tutambulire mu mazima. Buli emirembe egyedde egyalimbibwalimbibwa abantu.
ngomwana amugamba toyera kiro nenga bali ba preventing abintu biinza kukola ki kubula muzikiza muzikiza utegedde oyinza okwera oyinza okwesalawo engalo ngosala enjala ekiro kakati njala tutambulira nnyo mu buufu bw'amazima so tukkiriza nti ekiwaabwayo tekibangako kya katonda katonda ani yali amulabye kyawerofeya yoyo apreaching enjiri ya katonda otegedde naye ekiweebwa bakikozesa bubi kubanga nakugamba mu nzikiriza ezaffe ezinansangu ez'edda ekiweebwayo ekyo baddizanga community nga bazimba amalwaliro amasomero n'ebintu ebirala nga bakola bekolamu emirimu bayamba bamulekwa abakyala bagundi ba single mothers n'ebirala ne munnaffe ekiweebwayo nga bwakifuna bwakiteeka ku makeup wa mukyala we kugula ngoye n'asimba wali emmotoka SUV ng'eriko n'ekigambo praise God owulira naye neeyo nga kwejalabya kwokka naye nga neeyo agisasulira omusolo owulira lwaki gwe okwata ssente z'endiga ezitalina kyakulya n'ozeejalabyamu bwejalabya ki kyobaddizza owulira tokoma n'okwo n'otandika n'okuduulira abantu abalala wamma okola waggwe ssente oziggyawa era ggwe olina impact community okuggyako okukama n'okama n'ova ku mata n'okama n'omusaayi so akatambi ako okumukaaga omanyi waliwo amaziga ge nnakugambako luli omuntu ayinza kuba n'amaziga gakaaba omuntu ayinza okujja ku muntu eyafudde naye kaabya otuziga naye nga zekakasa kituufu yafudde aggwerayo tobirabangako satunula bbali tolabyeko abantu abajja okukakasa nti omuntu kituufu yafudde naye kaabya otuzigaziga anti lwaki nkozebwe nti omusajja yagambye atya obadde oŋŋamba abakaaba obuzigo obw'ekirogologo obw'ekisezi omuntu omusajja ayinza okuba ng'obuziga bwakaaba bw'abantu tebakyasolooza kiweebwayo ekiweebwayo nga kikendedde omusajja oyo yagambye wuliriza zanero omusajja oyo njagala otunuli ekyaki ebwe yali n'enamba ze yali ayina nakati eziriwo n'embeera engeri gy'olaba gyetambula ng'osobola okukikkiriza nti namba ze yali ayina luli nakati z'ayina si ze zimu n'ekiweebwayo kinafuye eyali awaayo ebbiri nga yalabako omuntu omu ng'omugamba tuula wansi toyimuka totusiriwalirako naye wakirabako ng'akikola nze nali live yagamba abo mwe mugira mulindako okitegedde mwe mukola ki sente zetusonda nnene omusajja yali asonda sente za satellite n'agamba sente zetwetaaga nnene ape ebbiri mugira mukola ki mulindako kakati mwanyinaze sisa wange ali wali ngaali yagala kuweebwayo kiweebwayo kya 12 agamba nzeeyo kirabika tebanneetaaga otegedde tebanneetaaga kakati ebizibu byonna ebiriwo omukulu ono obulamu bwatambuliddemu bwarakizale n'okwejalabya otegedde pasita warakizale obulamu bwakwejalabya sente bajeti wali ebaawo kubanga bino ebirala bye bakugamba simanya tv sima rediyo tebirina sente zebikola tebirina sente zebikola era kyaki eyo g'emaanyi biri bayisizaako buyisiza ki kubanga gw'ova nku sente ez'obwereere ate nga tulabye ne media houses nga zi monitor zi 100 ziggalawo ziyaba ni tv so toyinza kugamba nti ate gwe bando we baggalirawo mukintuate gw'okola nnyo kitegedde so ebintu byonna ebitambula bya pressure ku pressure pressure ku pressure owulira tuba tukyali awo nga bagamba omuntu yafa mu kifo era bukedde eggulire nelikola ki nelikuba bukedde bwekuba eggulire abantu babuuza mukulu mutu wa wano ziraivu z'abantu tulaba misa laivu misa laivu munoonyereza amulire g'abantu kati muli ku haja ti mumufiirako ne haaji lwaki temutuwaayo akatambi nga mutunnyonnyola ki ekyafudde ku ndiga kiki ekyafudde ku ndiga kubanga tulya ne famire etadde akaka
Kaulira. Family tadda kakegamba mtu wa fear fatia. Kambabuze mu abagamba wadobuke de ebyanambwa yabiwa wako mu lugambo wala wako sego yanga yo. Amauli tusobola ge wako. Amauli tugawa wala. Turabage wala. Kakati Kati omanje gulire weli tyonga nkuba omulango gomwanguka. Nze. Waluwe bintu byetu ino okukiriza bukedde amawulire bukedde olupapula sebo yakuba emboozi ya nambwa ene suuna era yajjamu ango nti ajika gundi bamuloopye it doesn't matter kati gwatu waddeyo kaki akakwata ku bantu abo sebo ngeya gundi mwajituwa ya Richard era wana aga ya Richard mwajituwa twajiba Richard yafa teyafa yafa nondo yafudde mwalituwadde ke ensongezi musse Tegeke. Abantu bajja n'ebizibu byabwe mu kyaki. Kituufu. Omuntu asobola okubeera nga nze alusubira Katonda agenda muwe ekyokulya n'afalusa. It's okay. Tewali awakana. Abantu bafa. Ne bw'aba muntu afudde ku lw'obulungi bwo n'olw'abalala. Ng'okakasa nti oli mu makubo malungamu. Matuufu tewali kikyamu. Tosobola kugaana kuvaayo kwogerako ensi kugibuulirako. Tya munnayo ne gwemulaba yazze mulwadde. Kuba yabadde alina obulwadde buti era postmortem bakoze bw'ati ne bw'eti yasangiddwa ali yalwala kino. Famire nawulidde egamba n'okwata omuntu waffe n'omusuula busuuzi mu ggwanika n'oleka eyo ng'embwa. Ate ne bannamawulire abagezaako okugira nga babuuza bagundi PR nga tebaagala kwogera ku nsonga ezo. So omusumba n'agamba waakava mbizi bakozza mu birala. Naye yasabye essaala. Era nawa n'ekizambo nti mwaba abamuwalana ennyo mwandirabidde ku ssegirinnya era abaana ne batabuka. Nze njagala kubuulira Zanero. Musumba gundi omulaba w'ennansana. Gundi sheeki biki? Toleta, sinjogera ku musumba toleta sheeki. Musumba nanti njogedde ku ssegirinnya kati nezijukira sheeki kuba naye yamugamba yamusabira. Toddamu kuleta baffere wano. Toleta baffere. Musumba Bugembe. Bugembe w'ennansana. Chachi yakajizimbira banga ki Simbanyi naye naye arudde nga azimba naye olaba process ojo olaba process tegunde obugwi nono wawano gundi owe mulagawo naye yakajizimba muze mu phases ngojira ono gundi senyonga soko ve ku senyonga omusumba yiga naye era wajira banga ajizimba. Mu phases. Era newe yafiira nga akulaga ebadde ezimbibwa. Kakati munnaffe. Senta zazisoloze si yonna ng'eziraba. Mwagala kulaba ku musingi gwa Pentagon. Kiki kye yakola? Bajizimba ngeri yeru. Naye uliriza nakubuuza sente zivaawa mu ndiga. Kye yakola kye twalabako omukulu nga alaze mansion empya. Ngeri ku ttaka ddene. Nga yamanyi makage ne mukyala we omupya otegere ebigambo ebyo kakati zendiga zikole zitya kati kambuzi ziropewa omusumba mumuvunananga mwabawaayo oba namwe engeri gy'abalingiriza eno kuba abaana bagamba waliwo yagamba nti yateekako ssente yabaabanja ne bamubuuza gwe wali otuwaddeko kalulu okusiba ku Bobi Wine Senga amuleka namwe mujja muleka kubakati ogambya kozeje abantu mwababanja omusingi gwa Pentagon kuliko olukumirwo kobali bwe bamubutubuza olukumi mwabasiba ku Bobi Wine omuli naka akalulu kye kibuzo kunze mbuza kakati omuntu yennanga ali mu public interest bino betwogerako si byaffeffeka bya public interest endiga zibabuulira mukama Zituka omusajja atusoloza. Mutuogere. Ete wali wadde gundi tera bikako. Tukoma kulaba mu gundi bajita batya. Gye bakuba. Plan. Tukoma ku plan. Architectural impression. Tukoma ku plan. Ekitegede emyaka miyitirivu. Tuli kuki? Ku plan. Musomba agenda basu azasimula omusinja. Munaga. Ebyo byonna mpozi center anazijeri ku banne bakuutira akadingidi. Kwa tugenda omulaba nti ali wano yawaddeyo amabugo ga miliyoni 10. Tugenda okulaba wano nti yawaddeyo miliyoni. Naye omanyi ekyewuunyisa a few moments later. Waliwo yatwalira Bobi Wine okuwaayo akakadde wakato. Omanda and a few moments later. Baddeyo akakadde.
Zanero omuntu akaba, oh my god. Zanero omuntu center azikola. Tabanga afuna ezobwerere. Kati ono musumba ne bannaba mufanana. Sente za bwerere bazilyanga bavubi. Singa bali bibe mwanyi. Ah, mulibwe mwanyi abama ji process jayitamu. Jayitamu. Okutuuka okufuna emwanyi. Emitwalo etaano. Kakati omukulu ye miliyoni kumi engeri gye bafuna ez'obwerere aziraba tezirina mu kantu naye bazimala okuggwako nga tokyayingiza bw'otegera ti zaali nnyingi n'abaali bazikuwa baali balina gye bazijja nga zibamenya era ggwe bw'otaatwala nga balina mugaso kubanga ssente bakuŋŋaanya kamu kamu gwe muki gwe muganda ekyakunyiza kwe kugoba ebbirizo si kyekyokka nze ati ebbiri z'aba si kyokka naye n'ebintu ebirala bingi omusumba byazzaakoze byajja akola nga si byabwerufu Zanero owuliriza omusumba omuntu yenna ng'abuulira ensonga za Katonda alina kuba mwerufu ssente bw'ozisaba nti zaakuzimba Pentagon ziyina kuzimba Pentagon tezirina kugenda kuzimba makaago tezirina kugula mmotoka mpya praise God mpozi Pastor Mondo yabagamba atya ssente ekimu eky'ekkumi ekiweebwayo kyaffe ffe ababuulira enjiri y'omwoyo si kya Katonda era kyekituyamba okubeera nga tuli bulungi nga mutwegomba si kya Katonda naye bannaffe ababuulira eddiini tebabuulira mazima naye nze nvuddeyo mbabye olw'ensonga eyo engeri gye tugenda mu wiikendi ekya lunaku lwa Sande fuba nnyo oweeyo ekimu eky'ekkumi omusumba waabe bulungi tugamba ekiweebwayo bw'oba oyagala kukiwaayo olina okubanga naawe waka walesa emmere kweri ku masiga totwalira musumba kiweebwayo nga naawe omwana oba amugoba sukuulu fiizi nga tolina yadde ovudde wakati wali wadde kanyooka okuta omutwalo ogutwadde omusumba ate gambye neziri ku mobile money zijjeeko nga kwatadde n'okunyooma nti ebbiri zote zirina makulu tegedde bw'oba tosobolawo bw'oba tosobolawo awo ddayo ku muddeyo mu ddiini zaffe zinnansangwa kubanga omuntu awaayo ng'ayagadde ane naffe basobola okutusiima naffe ne batuwaayo ffe tetujja goba naye luba lukumi bani abagoberezi batwokyeyo liba ludde otwokyayo siri bulungi naye kambasomereko kanamba kaziro 7 5 9 by the way waliwo abantu abadde bangamye ndudde okubawa kanamba kanga bamye bagimanyi 0759 4 9 1849 bane munjokyeyo ko siri bulungi mumwokyeyo ajja kundusiza muyiseeyo emuti naye asobolokebera okudafaina totwala kiweebwayo wa musumbawo oba mubuulirizi ow'eddiini oba mulyoyi w'emyoyo nga gwe wakate wali kanyooka toleseeko kintu kyonna kusigiri abaana olese bayayuuya ate ze nnyina kanzitwale simanya bazozesemu bazikubiseemu ojja kulwala ojja kunyiiga ojja kwevuma ensi naye nga kwennyini gwe weeretedde ebizibu ako ke kagenda otandika puroguraamu engeri gyeri Saturday abantu bagende ku Sande nga bakitegedde mbu tokola ki totwala kiweebwayo wakanga tewali kanyooka we out